ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله و الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قلت الله عز وجل ينزلنني سهوزه وكنت يعلم أبا بثة era abakyagezaako nga bwe basobola okulaba nti bagoberera omubaka muhammadin sallallahualaii wasallama muebyo byonna byeyajja nabyo era nga bafuba okulaba nti nno baleka ebyo omubaka muhammadin salllaual wasallama byeyabaziyiza olwekiragiro kyowa ekitiibwa allahu aza wajalla kyeyatuteekako batbaala balungi abakkiriza allah azawajalla tumwebaza olwokutukuuma nokutulabirira n'okutuwa liziki tumuwanjagira atutasumbi sitaani okutulabankanya tumuwanjagira atukuumire ku nzikiriza eno entuufu enzikiriza y'omubaka muhammadin sall wasallama okutuusiza ddala lwe tuli musisinkana omulezi waffe owekitiibwa nabwe tutyo tubeere nga tulaba ku nnabbi sallllaal wasallama tubeere naye tunywe ku luzzirwe ubeere naye mujjana tumwanjagira allahu aza wajalla aleme kutujjako kyengeri ekyo kyeyatuwa batuba alla bulungi abakkiriza tuzizaako okusabiraw ekitiibwa muhammadin s waalama oyo eyajja nobubaka buno oyo eyajja neddiini eno oyo eyatuleetera ekitangaala kino tuwanjagira la zwj amuseeka okusasira nemirembe nga bibunira ddala abantu benyumba ye ne basahaba be bonna naabo abamugobeera okutusiza ddala ku lunaku lwensonga baddo baallah balungi abakkiriza tuli kulugendo lwaffe olwokwaziina subhanaallah tuli ku lugendo lwaffe olwokwaziina ebintu bingi ebiri mukwaziina yensuubira nti nno twandibadde tubiraba naye nina obweralikirivu nti tugenderedde akabanga nga tuli kukwaziina nga titunabakuyingira mu sswala nfunamu okutya nti obooli awo abantu bayinza okwetamuan ne bagamba nti i ngaokw azina tukuluddeko nnyo ffetwagala kuyingira mu sswala tugitegeere naye baganda bange beebitiibwa ne banyinaze mbakakasa nti ebintu bino byonna byetulaba byamugaso nnyo ekigenzeko ewala era birimu empeera mpitirivu era bubaka obwo omubaka muhammadin sallallah alii wasallama bwe yasomesa noolwekyo tugwanidde okuba nga tubimanya tugwanidde okuba nga tubimanya tubitegeere kuba ensobi nnyingi ezikolebwa ensobi nyingi ezikolebwa kubikwatagana nokwaziina kati olwaliro biidzinilah akaseera kano akatono ketuyina njaga tutunulire shurutu l adhani bukwakurizo bwokwaziina ensonga eno nali njibuse naye bwe nazeyemabi gokwetegereza banga tetwagitunuulira sheeku agamba ono sheekhu gwe twogerako ye abdul qaadiri buni muhammadi buziyaani aljazairi eyawandiika ekitabo kyaffe ekimu ku bitabo byetusomamu tusomamu safwatu fi ahkamu al iqama wal adhani yagamba nti yushtaritu li sihati el ma yali buno bukwakkulizo obutuusa okwaziina obu buno wammanga bukwakkulizo obutuusa okwaziina obu agamba nti akakwakkuliza akasooka dukhuli wakti solaati ila l la adaani lawwal lilfajiri obukwakurizo buno bwawukanako ku bigambo bya twalaba mu kitabo kya alwajizu dkitar abdul azimi badawi bye yali ayogerako buno obukwakurizo bwawukanako ku nsonga ezo ze twalaba ma yustahabu lil muazini byawukana buno bukwakkurizo obuviirako okutuuka kwokwaziina akakakuliza akasooka dukuli wakti assalaati ila al adaana al awalu lil fajiri akakakuliza akasooka kwe kuba nti nno ekiseera kye swala kiteekwa okuba nga kituuse tetukkirizibwa kwaziina okuggyako nga ekiseera kyesswala kituuse ng'oggyeko okwazina okusooka okw'esswala eyafajiri twalaba nti okwaziina okwo okusooka okw'esswala yafajiri nabbi sall llahalii wasallama yakuteekawo okuzuukusa abantu yakuteekawo okuzuukusa abantu abababeebase okwetegekera essola ya fajiri ababa baagala okulya daaku bazuukuke ababadde basaala bawumbewumbe bategeere nti nno fajiri eneetera okusala mambya eneetera okusala n'olwekyo kusola ya fajiri we woka awakirizewa okwazina ngebisera tibinaba nabbi sallallahu alaihi wasallam ya gamba mu hadisi jetwalaba ya maliki bin al-huwayrithi radiyallahu anhu mu yagama nti anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yatunyumizo nagama na nabbi sasama yagama nti fa idha hadaratis salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum eiseera byesola bwe biba nga bituuse omu mumwe abeerengaaya ziina waliyaummukum akbarukum ate abasinga obukulu mumwe abeerenga abakulembera mu sola kati sekanyonnyola wano obujulizi muhadisi eyo nti anna nabiya salla allahalihi wasallama wallaka el amuru bel adhani ala hudhuri solaati nabbi sall llaaleiwasallama ekiragiro kino yakiteeka ku kutuuka kwa biseera bya sswala amakulu ng'ekiseera ky'esswala kiyingidde wahudhuuruha yakuunu bidukuli wakitiha so ng'ate okutuuka kw'esswala eno nti kati ekiseera ky'essala kituuse nti esswala ya dhuwuli etuuse etuuka na kuyingira kwa biseera etuuka na kuyingira kwa biseera by'a sswala eno noolwekyo mweyo hadiisi mi wo obujulizi obw'enkokonala obutulaga nti ebiseera byesswala birina kubeera nga biyingidde okukkirizibwa kwokwaziina kogeza n'oyaziina ngaebiseera tibinnaba tukugamba nti olina okujiddamu imaamu ibuna el munziri yagamba nti wa ajumawu ala anna minassunna ani yuazzinu lissalaati baada dukuli wakiteha illa subuhi nti abamanyi begatta nti kiri mu sunna ya nnabbi salla llah alehi wasallama okwaziina kwe swala okubeerawo ng'ekiseera kyayo kimaze okuyingira okwaziina kwe sala kubeerawo ng'ekiseera kyayo kimaze okuyingira ila assubuhi okujjako esola ya subuhi kati shyeekayongera natulaga wano nti ittafaka al fukahaa'u mukitabo cyaffe kiri ekirala ahkamu l adhani wannidai wal iqama yebo yali ayogera ku nsonga eyo yagamba nti ittafaka l abakenkufu mu ddiini begatta ala annahu ushtartu nti annahu yushtaritu lisehati l adhaani wa li ikama dukhoole wakiti salaati almafuruda abakugu mu ddiini beegatta ku nsonga eno nti kakwakkulizo k'okutuuka kw'okwaziina nti okwaziina kuno okusobola okuba nti kukkirizibwa era kutuufu kuyina kubeerawo nga ebiseera by'essala bituuse ono yayongerako wal iqaama annahu yustaritu li sihati el adaani wal iqaama nti kakwakkulizo okutuukakwokwaziina ne kuba nti nno kukkiriziddwa kutuufu n'okukima essala biina kubeerawo bidukuli wakti salaati almafuruda kuyingira kwa biseera ebyessala zineez'empaka fala yasexu l adhaani wala al eqaama kabula dukuola elwakati ila alfajiru okwaziina kuno n'okukima essala tebituuka okugyako nga ekiseera ky'esswala eno kiyingidde okugjako esswala yafajiri okugjako essala eyafajiri essala ya fajiriyo twagiraba nti ebeerako okwaziina kwa mirundi ebiri kati okwaziina kuno okusooka kubeerawo eno bifo nga mambya tennaba kusala wallahu alam akakwakulizaakookubiri anyakuna be alfaath l adhaani al mashuru'ati bel arabiya awulira okwaziina kuno kuyina kubeera mu njatula ey'ebigambo nga bwe byasengekebwa bilarabiya nga biri mu lulimi okwazina okwa kuno kuyina kubeera munjatulaye bigambo nga bwe byasengekebwa naye nga biina kubeera mu lulimi murattaban min ghairi kharmin wa min ghairi fasuli tawilin bikalaami au sukuti fi athnaihi kama akarra nnabiyu sall aal wasallama fi ruya abdullahi bni zaidi wa allamaho aba mahdura nga boolaba nabbi sawasalama ebigambo bino bwe yabikkiriza nga birabiddwa mu kirooto nabbi sall awasallama bwe bamuleetera ekirooto ono abdallah ibni zaidi bwe yaloota ekirooto ebigambo ebyo nga bwe yabimugamba naalagira biraalibabimuyigirize era bw'atyo ebigambo nabbi sal llahali wasalama bye yayigiriza abomahdura e makka nabyo bwe bityo bwe byali sheekaagamba ebigambo bino biina okuba nga bigoberegana nga bwe byasengekebwa min ghairi fasli tawilin bi kalaami awatali kutulawo ebigambo bino obutabikutulamu kiseera kiwanvu ng'oyina ebigambo awo ebirala by'otaddewo ekyokulabirako omwazinyo okubanga ayaziina n'asirisaamu ate n'abaako by'agamba omuntu omulala wano awu sukuutu fi athina'ihi oba okubeera nga omuntu ono asirika ekiseera kiwanvu wabula omwazinyo ono alina okuba nga asirikamu amakulu ebigambo bino ng'abyawula agenda abyawula allahu akibaru llahu akibaru n'asirikamu awo awe gaapu awe kyansi awe omukisa abantu banoabawulira nabwo basobole okuddamu waliwo omuntu wayaziina n'owulira ngaakwasiza obusungu takuwaawo ka gaapu konna kaakuddamu so ngaate nnabbi sall llah alehi wasalama yatugamba nti idhe samiitumu nida fakulu mithuru ma yaqulu lu muazini bwe bawulidde omwazinyi ng'akoowoola ddamu nga bw'agamba kati omwaziinyi ono bw'abeera ya zina ayina ebigambo bino okuba abikutula allahu akbar llahu akbar allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha inna, inna llah wahakadha alekaogaapu onaawulira asobole okuba ngaakolaki asobole okubanga naye afuna omukisa oguddamu akakwa kuriso akokusatu an yakuna al muatzinu thakaran mu mayyizan omwazinyi ono ateekwa kubeera nga musajja twogera wano ku mwazinyi owamasijidi twogera ku mwaziinyi wano owamasigidi omwazinyi ono ateekwa kubeera nga musajja mumayyizan nga ayawula wakati wekirungi n'ekibi amakulu ng'akuze no nti nesesari re nti nno atuuse emyaka egyobukulu nedda wabula ng'asobola okwawula ekirungi n'ekibi kubanga tukimanyi bulungi nti omwana ow'emyaka omusanvu asobola n'okukulembera esswala eyafarada bw'aba nga omwana owemyaka omusanvu asobola okukulembera esswala ate okwazina essala yafaraa ati ate okwaziina kiri kitya kiri awula okuba nti akkirizibwa n'olwekyo si kakwakkulizo ka bukulu nti e kalaamu yatandika okumuwandiikako nedda wabula mu mayyizanu amakulu ng'asobola okwawula omwana ng'asobola okwawula nti kino kibi kino kirungi kino kikkirizibwa kino tikikkirizibwa embeera eyo n'omwana ow'emyaka ena asobola okukikola asobola okwawula era abeera ategeera bulungi okwaziina kye ki osanga omwana wa myaka ena ng'akusomera kuru an naawe ne weewuunya kati ate lwaki aba takkirizibwa kwaziina abeera akkirizibwa okwaziina noolwekyo be tuba tuwogera ku kakwakulizo kano akokusatu tutegeeza omuntu nga ayawula wakati wekirungi nekibi ateekwakuba kubanga musajja itz yakun min hadi nnabiyi salla llah alihi wasallama wasalafu saleh uko ta'zin min imraati wala min ghairi mumayyiz katu lwaki mubuluŋgamu bwa nnabbi salla allahalahi wasalama bwe tutunulayo tetulabayo kyonna kiraga nti waaliwo omwazinyi yenna nga mukazi obanga mwana muto tannaba kwawula era na bwe kityo ne mu basalafu abalongoofu abaatukulembera tetulabayo mbeera yonna eraga nti waliwo omwazinyi yenna eyayaziina nga mukazi ekyo tekitegeeza nti nno tugambye nti omukazi takkirizibwa kwaziina naye dda omukazi akkirizibwa okwaziina omukyala akkirizibwa okwaziina kino kitutwala ku kibuuzo kya mwannyinaffe kye yabuuza mu bibuuzo bye ttaasobola kwanukula ku mulundi ogwaggwa kuba mwannyinaffe yabuuza nti bwe mbeera mu multi faite roomu nzikkirizibwa okusitula eddoboozi amakulu mulimu kuba multi faite roomu zezo zibeera mu bifo bingi kati nga mumawanga enoaga bulaaya osanga ku ayapooti awo nga waliwo mulutifaithi ruumu abakaafiiri bano abayudaaya abanaswala bonna babeerawo n'obufo bwabwe naye nkukakasa obufa obwo ojja kubusanga nga ninetenini pasenti basiramu be babubeeramu be basaaliramu kuba teriyo naddala bwe ogenda ku bisaawe teriiyo gye bayita mulutifaithi ruumu narauakati ate balabika baabiva nako ku bisaawe ebimu ku bisaawe ebimu baagenda baabivaako tebakyaziyita na muluti faith roumu baziyita pureya ruumu era osanga mujjudde mu misaalo gy'abasiraamu kati nazino bayibuli naki naki ezimu tebakyabiteekamu kati bw'ogenda nga ku bisaawe nga ku ttamino f ku ttamino faivu ku ttamino thire yonna waliyo prayor rooms naye basiraamu b'osanga bazijjuddemu tusaba allahu aza wajalla ayo ngere otugaziiriza obusiraamu mu mawanga gano kati mwannyinaffe abuuza nti nzikiriziwa okusitula eddoboozi ekyokwanukula ku kibuuza ekyo njagadde nkiteeke wano kuba kikwatagana bulungi nnyonaakakakulizo kano ke tutunuulira ekyokwanukula ku kibuuzo ekyo nti mwannyinaze omukyala akkirizibwa okwaziina eyo opiniyoni nze gye natebenkera nayo ensonga eyo erimu ko okwawukana kw'abamanyi eriyo abagamba nti omukazi takkirizibwa kwaziina ye ayingira buyingizi mu sswala naye ng'ekituufu ekiriko obujulizi obunywevu omukyala akkirizibwa okwaziina kati omukyala ono bw'aba kkiriziddwa okwaziina waliwo obukwakkulizo bwe bateekawo nti ateekwawo okubanga okwaziinakwe kuno okw'okusitula eddoboozi kuteekwa okuba nga kuli mu nnyumba ye oba ennyumba ya kitaawe oba ennyumba ya bba we nga tewaliiwo bantu batali bamaharami be buli wabeera woabantu al ajinabiya abatamuzira kumuwasa bakugamba nti aa olwo tositula ddoboozi ye eddoboozi ly'omukazi si bwereere okusinziira kua opinyoni esinga okuba nga ntuufu eddoboozi ly'omukazi si bwereere naye eddoboozi ly'omukazi lino lirina efkit ymanyiyeiakubasaja lirina efekiti y'maanyi gye likolwa ku basajja noolwekyo bw'obeera mu kifong'ekyo yesi yaziina naye yaziina mpola mpola yaziina naye ng'oyaziina mpolampola weyungerezaako ekibuuzo ekirala ng'oga nti bwe mba ndyawa ly abatali basiraamu ninookwaziina mukaama n'ogamba nti nze ntera okuzuukuka okusaala ne njaziina mukaama nga saagala kuzuukusa abaana nga tuyimiriddeka awo katono mwennyinaze ekyo kikyamu okuba ntoyagala kuzuukusa abaana abaana bajje wansi eno ng'obazimbira ku musingi ogw'esswala kale abaana bayinza okuba nga bato nnyo kubannabbi sala lahwiwsallama yatugamba mulagire abaana bammwe okusaala nga balina emyaka musanvu mubakube mubabonereze nga bawezze emyaka kkumi amakulu baga bagaana okusaala nga bawezze emyaka kkumi mubabonereze wano ku musanvu mubalagira biro musanvu mubaagazisa bwagazisa mubagazisa bwagazisa kati naabo beera ng'obaagazisa kati yaziina okwaziina kuno bakuwulire yadde tobazuukusiza naye okwaziina kuno abaazuukuse n'akuwulira ajja kukula ng'akimanyi nti nno mu kiseera kino ekyokumakya wabeerawo okwaziina wabeerawo okusaala ekirala ogambye nti nga ndyawali abakaafiiri abatali basiraamu saagala kubataataaganya ekyo kikyamu yaziina mu ddoboozi eriwulirwa bw'obeera musajja bw'obeera mukazi kuba ogambye nti nno ng'oli awali bakadde bo toyagala kubataataaganya sitegedde oba ky'obadde otegeeza nti bakadde bo si basiraamu sikitegedde bulungi naye bwe baba nga si basiraamu ggwe omwana waabwe yolesa ekyengera kino kye wafuna obooli awo banaayitira ku ekyo nabo ne basiramuka yolesa ekyengera kino eky'okwazina nkukakasa ebiseera ebisinga obungi abakaafiiri banyumirwa nnyo okuwulira okwa ziina okuggyako abo abayina emitima emikyafe ennyo egyatamwe ennyo obusiraamu naye omukaafiri alina omutima ogwa mu makkati bw'awulira okwa ziina anyumirwa nnyo era bangi be tumanyi nga baasiramuka lwa kuwulira kwa ziina nga bagenze mu nsi z'abasiraamu kati ng'emisiri ng'eyo ne bawulira okwaziina ne banyumirwa nnyo ne batandika okunoonyereza kiki ekyo bwebaty webagamba nolwekyo mwannyinaze okwanukula ekibuuzo kyo kye wabuuza bwe kityo bwe kiyimiridde nti okwaziina kuno omukyala akkirizibwa okwaziina naye bw'beera mu kifo nga waliwo abantu abatakuzira eddoboozi eryo beera nga tolyolesa olwobubi obuyinza okuvaamu wallahu alam wabinahi atawfiik nolwekyo akakwakulizaako okusatu an yakuunaal muazinu dhakaran mumayyizan ateekwa kubanga musajja ate nga ayawula wakati wekibi n'ekirungi akakwakulizaako okuna anyakuuna l adzaanu min musulimin okwaziina kuno kuteekwa kuba nga kukolebwa mu siraamu omwazinyi ateekwa kuba nga musiraamu fala yasihu min kafir omukafiiri okwazinakwe tekutuuka omwazinyi ateekwa kubeera nga musiraamu okwazinakwe tekutuuka akawaka ku lizo akokutaano wa anyakuna akilan omwazinyi ono ateekwa okuba nga akilan ng'ategeera iz la tasehu al ibaada min majunuun okwaziina kuno omuntu akwaziina ateekwaokuba nga ayina amagezi ategeera lwaki anti ibaada tetuuka ku muntu omuguwa eddalu omuntu zonto ibaada tekkirizibwa tukimanyi bulungi muhadiisi ya nnabbi salla llah alihi wasallama tukimanyi bulungi nabbi salla llah alii wasallama yagamba nti rofey al kalamu an lthalaatha ekalamu yasitulwa ku bantu bamiteeko esatu kalamu tewandiika asooka an lmajunuuni almaguluube ala akilihi hatta yofeeqa omuntu omuguwa eddalu omuntu omuguwa eddalu obwongobwe nga tibukyategeera tibukyatoola bulungi okutuusa lwatereera okutuusa lwatereera owokubiri wa ani nnayimi hatta yastaikida neyeebase okutuuka lwazuukuka owokusatu wa ani ssabiyi hatta yahtalima n'omwana omuto mpaka lwatuuka emyaka egy'obukulu abaabantu basatu e kalaamu yabasitulwako mw aba abasatu mwe muli majunuun sieeka kyavudde agamba nti ith la tasehu al ibaada min majunuuni ibaada tetuuka ku muntu omuguwa eddalonoolwekyo akakwakurizaako okutaano wa anyakuuna waqilan omuntu ateekwa okuba nga mugezi ategeera asobola okwawula wakati w'ekituufu n'ekicyamu akokakulizaako omukaaga akasembayo kano kakulu nnyo kakulu nnyo era kayina ekibuuzo kye katwanukulira mu bibuuzo by'abannyinaffe bye baabuuza siyekaagamba nti akakakulizaako omukaaga adilan ate ekaokuba nga omuntu ono mwenkanya falayambage tartibal faasiqo muazinan tekikkirizibwa kukwata buvunaanyizibwa bwa nobu omuntu nobukwasa nefu omuonfutekikkirizibwa kukwata buvunaanyizibwa bwa kwaziina n'obuwa omuntu jukira bulungi muzimu ku hadiisi ze twalaba nabbi sala lahiwsallama yagamba nti al dhaminun laaminun walmuainu mutamanun walmuazinu mu'tamanun awulira omwaziinyi mwesigwa yakwasibwa obwesigwa lwaki anti annalumo ahinu mu otamino ala awokaatisswala omwaziinyi ono yakwasibwa obwesigwa yeesigibwa okuba nti ategeeza abantu ebiseera by'esswala kuba bw'anaagamba abantu ebiseera ebikyamu ajjabasaaza esswala mu biseera ebikyamu ate ngaesswala tekkirizibwa okugyako ng'ogisadde mu biseera byayo inna salaata kaanati la al muminina kitaaban maukuuta esswala eno yala alikibwa ku bakkiriza mu biseera ebimanyiddwa bwatyo allahu aza wajalla bwagamba noolwekyo omwazi nnyo ono mwesigwa kati siyeeke kyagamba wano nti ateekwa okuba adilan nga mwesigwa mwenkanya mwinkanya fala yambage tartiba l mu'adhinan muazinan tekikirizibwa kuddira muntu mwononefu kumufuula mwazinyi wallai wuliriza wano sheeka agamba nti walladhi yuhalliku lihiyatahu fasikun wetegerezewo bulungi wano subhaana llah kyasookeddeko dala okulaga omuntu womwononefu atakkirizibwa kuweebwa bwazinyi uno agambye nti walladhi yuwalliku lihiyatahu faasikun oyo yenna asalako ekirevu mwonoonefu wa mithilahu almudahinu n'omufuuyi wataaba abera mwonoonefu tetumuwa bw'azinyi alfiskatu fi zamaanina bannange ng'abaazinyibe omulembe gwaffe guno baayitirira obwonoonefu nasaalu llaha lana walahumu alhidaaya wassalaama twanjagira allahu aza wajalla atuwe obuluŋŋamu n'emirembe atuwe era nabo obuluŋŋamu n'emirembe lwaki nnagambye nti ensonga eno etwanukulira ekibuuzo walimwannyinaffe eyabuuzizza waliwo mwannyinaffe eyabuuza ekibuuzo ku nsonga gye twayogerako nga nnabbi sala llaale wasallamu agamba nti omwazinya ayazina emyaka kkumi n'ebiri aba akakatiddwako ejjana kati nga mwannyinaffe abuuza nti bw'abanga omwaziinya ono ayina ebintu byakola eby'obwonoonefu by'omanyidde ddala era by'olabira ddala omwazinya oyo ddala ddala ejjana ye naabaagiyina mwannyinaze ansando ozo ogifunye mu kakwakulizo kano aolongoofu abaatukulembera tebaakkirizanga muntu mwonoonefu kubeera nga akulembera abantu naye tuli kumulembe kati osanga bakeyamaani osanga bayimaamu osanga baamiiru subhaana lla nga basala ebirevu nga bakozese engoye delibareti le nga bakweyesa engoye era nga basala ebirevu nga bakigenderedde ng'ayambala e kanzu ng'etuukira ddala ku ttaka awamu n'okuba nga muntu wa kitiibwa nnyo era tagambwako mukulembeze w'abasiraamu abakulu b'amatwale tubalaba baamiiri b' ebitundu okuggyako abo awatone ennyo alla abasaasire naye bangi basala ebirevu bakweyesa engoye bafuuwataaba sheeke ebyo bintu byayogedde wano wallathi yuhalliku lihiyatahu faasikun oyo asalako ekirevu abeera muonoonefu naolwekyo takkirizibwa kuweebwa bwani takkirizibwa kuweebwa bwazinyi bw'aba takkirizibwa kuweebwa bwazinyi ate kiri kitya ku bwayimaamu omukulembeza ayina kubeera kyakulabirako eri bano baakulembera ateeka okubeera roal modo so si kujemera nabbi alaihi llahalhi wasalama ngaagenderedde kuba tukimanyi nti okujemera nabbi sallallahu alaihi alii wasalama oba allahu azza wajalla butereevu nabbi saasama bwati bwe yagamba man asaani faad asa llah oyanjemera abeera ajemedde allah waman ata ani faad ata allah angondera abeera agondedde allahu azza wajalla butereevu adisa ezo nozuulira era ng'otamwa nnyo oyo ayogera ku kirevu era nga otamwa nnyo oyo ayogera ku kukende ezaengoye n'otuuka n'wokugamba mbu mwe ebyo byokka bye mwayigayo bye musomesa musomeseeko ku birala ago mazambi manene ago mazambi manene gwe tikikwewuunyisa nnabbi salla llahu alii wasallama okugamba nti ma asfal min al kaabayni min al izalifa fi nnaari gwe noolemerako hadiisi ezo n'oziwulira naye n'tamwa nnyo ono azogedde era n'omuggulako olutalo n'obukyayi tekikwewunyisa hadisi erimu kitabo kya imamu musirimu thalathatun lamu yukallimuhum llahu yawuma al kiyama basatu allahu aza wajalla tagenda kwogera nabo ku lunaku lw'ensonga wala yuzakkiihim tagenda kubatukuza wala yandhulu elaihim tagenda wadde okubatunuulira walahum azaabun alimu balina n'ebibonerezo ebirume ebibalindiridde minhum omu kwaba abasatu almusbiru izaalahu oyo akweyesa engoye n'olukyo sheeke kyagambye wano akakwakkulizokanaak'omukaaga adilan ateekwaokuba nga mwenkanya tosobola kubeera mwenkanya nga ggwe wennyini toweekozeeko bwenkanya tosobola kubeera mw enkanya nga ggwe wennyini tokoze bwenkanya ku nnabbi sall llahali wasallama amateeka ge ogazannyiramu sheeka agambye oyo asala ekirevu mwonoonefu alumudahinu omunyi waataaba naye mwonoonefu obwe bulamu bwe tuwangaaliramu era be basiraamu abatukulembera be baaziina be batusaaza imagini omusiraamu eyasoma ebigambo bya nnabbi salla llahu alehi wasallama n'ojja nooyimirira emimbali n'ojja n'oyimirira emimbali nootandika okgamba abantu nti ya ayuha llazina amanu ttaku llah nga ggwe wennyini tosoose ku mutya ng'oyambadde empale ng'ekweya ku ttaka oyambadde kanzu ekweya ku ttaka ekirevu okisaze tokwatibwa ku nsonyi kugamba abantu nti nno ittaku inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ogwe mulembe gwe tulimukate bwebagambako nga bagamba nti ah uyitiriza nammwe eyo sunna busunna allahu akbar sunna busunna wa omulembe guno iraahi mungu basahaba tebaayawulanga mbweno sunna e <laughs> subhanallah allah alah atutaaseanan mbwenu sunna busunna bw bwo togikoze tofuna musango allahu akbar kina allahu aza wajalla wekisai ekinjiattaasa batu ba Allah bulungi abakkiriza baaraka allahu fikum wa jazaakum llahu khairan sheekha agambye nga amaliriza buno mukaga bwasengese agambye nti nasaalu llaha lana wa lahumul alhidaaya wassalaama ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك العافيه في الدنيا والاخره اللهم انا نسالك العافيه في الدنيا والاخره اللهم انا نسالك العافيه في الدنيا والآخرة اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ذابنا وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته